Lumbuye eno njagala etuyigiriza ebintu bingi nnyo. Nze unlike bannange bonna be mbadde ndaba nga bajja boogera era mbakakasa nti eno ye video yange egenda okubeera nga esembayo okusinziira ku bintu bya Lumbuye bino ebigenda mu maaso. Nsaba mu sharing video eno naye kye ngenda okubawa ngenda kubawa formula. Mbadde nsaba ku video eno muntagingire abantu mwenna abali ettake, especially kanso muwadanku nyingi njagala ku video kuno obereko, kanso wa Mary njagala ku video kuno obereko, chapter ya Nup ettake njagala ku video kuno mubereko, namwe banna Uganda embassy ya Uganda njagala ku video kuno mubereko, Minister Oriem Okero Oriem n'abantu bo bonna bokolagana nabo emirimu njagala namwe mwenna mubereko video eno. Nup Uganda njagala namwe mubereko video eno kubanga kati tukoye okubeera nga tuddaawo tukaaba nga president wange bwe nakuwulirako w'ekitiibwa Kyagulanyi bwe wagamba nti the time for lamenting has finished, it is time for action. Mwena mukimanyi nti Lumbuye amaze ennaku mpitirivu ng'akwatiddwa era we don't rule out okubanga Lumbuye ziyinza okubanga zempewo ezikunta. Oba mukiwulira, we don't rule out ku ekyokubeera nti Lumbuye ayinza okubanga zempewo ezikunta. Naye kyembadde mbasaba, mulina abantu kye mutamanyi nti tulina ba opportunist bangi ku internet kuno. Abantu abaagala okusuula ekibiina kyaffe basooka kwagala kusuula people power. Balamu yavaayo n'agiregisteringa nga basuubira nti gye tugenda okuregisteringa. They were shocked okulaba nga tuli mu National Unity Platform. Mwalaba ebyagwa ku Kibalama. Njagala kugamba bw'oba oyagala enkyukakyuka, beera ready okubeera ng'okyawagana na buli muntu yenna atayagala nkyukakyuka. Nkiddamu, bw'obanga oyagala enkyukakyuka beera ready ne bw'aba maama wo, ne bw'aba mukyala wo, ne bw'aba mwana wo, kubanga bino ebintu bye tulimu bya ddala. Oba mukiwulira? So nambooze ne wankubadde nze somewhere nali sikwatagana naye before, naye kati nkwatagana naye because tuli mu kintu kimu. Nambooze alina ekigambo kye yatugamba nti mu anthem yaffe tugamba nti olutalo nga luwedde, tuli mu lutalo. Oba mukiwulira? Tuli mu lutalo. Kati ennaku ziri 10 zakayitawo, muganda waffe tetumanyi kye kigenda maaso. So njagala bannayuganda muwulirize ebigambo bino bye ngenda obbagamba. Bwe munaawuliriza ebigambo bino bye ngenda obbagamba, then incidence ya Lumbuye egenda kubeera very very simple. Kuwulira? Mumpemu eddakiika 2. Akaseera kano kabaka Brenda Mukisamugaga okutuusa ku program endabikayo era nga tuli ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square. Bamaama bangi nnyo ensusu zibalemeredde, beesize ebizigo ebyenjawulo, ensusu ne zoonooneka, tebakyayina ssuubi, baweddemu okulowooza nti okuwonyezebwa tebakyasobola kufuna. Olwaleero nze ng'omukugu Brenda Mukisamugaga nkugamba nti kya muwendo nnyo okuuma olususu lwo mu langi yaalwo ey'obuzaaliranwa. Kati buzibu ki bw'olina? Olususu lukusiiwa, terukyategeerekeka, otambula mu kasana tokyasobola kubeeramu, osaze kinnamakula, oyina ebipaapi ku nnyindo, amaviivigo gaasiriira, obukongovule bwasiriira, obukokola bwo bwasiriira, oba engalo ze zaasiriira. Brenda's Beauty World tuyina ekizigo ekigenda okukomyawo waaka ku lususu lwo. Tulina ka oil ak'omulembe akagenda okuyamba okutereeza olususu lwo. Bamaama bangi ensusu zaffe zirebera, ebizigo bitwokyezza, tuweddemu essuubi. Brenda Mukisamugaga akugamba nti gwe weetaaga ka oil akali ku Brenda's Beauty World, bw'okeesiiga kakomyawo obutonde bw'olususu lwo. Omwana omuwala onoonya mulimu naye omubiri gukaze, omukyala oyambala gomesi, emikono gyonna gikaze, feesi ekaliridde, bw'oseka bw'oti enkanyanya ne zijja mu maaso. Nze nkugamba omukugu Brenda Mukisamugaga yakwetedde ka oil akagenda okuddaabiriza olususu lwo. Oil wa Brenda's alimu ebirungo byonna ebyetaagisa okuddaabiriza olususu lwo. Omubiri guyiikayiika,
entumbu yo tekyategeerekeka ka oil ak'omulembe kali ku Brendas. Nze nkubiriza muzadde ti abaana mbaleete basome. Abantu bayidde, bw'otunuulira olususo lw'ekikanga kino luyidde, asiridde, aweddewo takyalina ssuubi. Kati bw'oleeta omwana wo n'asoma n'afuuka omusawo w'olususu ajja kuba asobola okweyamba ate ng'asobola n'okuyamba abantu abalala. Abantu abasinga obungi mu ggwanga lyonna bafunye obuzibu bw'ebizigo, bafunye obuzibu bw'embalabe ne bakosa ebintu by'enjawulo, ensu ne zoonooneka, solution tebagirina. Abamu babeera wala nnyo tebasobola kujja ku Brendas. So nkugamba gwe maama ti omwana muleeta asome, ate bannaffe abalina embalabe nga muweddemu essuubi, solution weeri ku Brendas Beauty World. Gwe alina embalabe ku Brendas tuzijjamu. Abantu bangi nnyo tulina eddagala ery'enjawulo lye tukozesa, emibiri gyaffe gyalwala ate nga n'okulya tulya bubi kati ne gyongera okunafuwa. Bangi nnyo tusannyalala, emibiri gyaffe ginyogoga, tetwebaka bulungi. Bwebaka ofuluuta ku Brendas Beauty World tukenenulamu obukyafu mu mubiri gwo n'osigala ng'onyuma okutunuulira. Oyina ebbugumu mu magulu go ku Brendas Beauty World So njagala tubeere tulekeraawo okulamentinga. The fact is muganda waffe Lumbuye ali mbuwambe. That is what I can tell you. Naye mu buwambe obwo we don't rule out two things. We don't rule out the possibility nti ayinza okuba yafa. Njagala mumpulirize bulungi nnyo. Lumbuye onajja atya okuwambibwa? Kubanga the reality is Lumbuye teyakwatibwa. Njagala mbavugira ekintu kino mukiddeyo mukiwulire bulungi. Lumbuye all along mujjukire olunaku lwe yakola video na kwata omwami oyo whistleblower eyava simanya ya bali bamukwata mu bavubuka be bakwata mu meeting ezo zibatugamba nga bakatumba amala mu yavaamu nga ayombye ba bebe kulu ze batendinganga. Mujjukire whistleblower oyo go yaleeta omwana oyo gwe bali bamanyi nti afudde. Okitegeera? Omanyi ngenda kubeera mukambwe nnyo, ngenda kutandika okublockinga abantu, ate mbadde si blockinga, kati ngenda kutandika okublockinga abantu. I'm gonna be very very serious. Mbategeeza mbagamba Lumbuye lwe baali bapulaninga mbu okumuwamba lwero olunaku lwe yamala okukola video lwe yaleeta oyo omwana yava e Uganda eyali ayogera. Mujjukira video eyo, mujijjukira bulungi. Oba mukitegeera? So Lumbuye batandika okumutambulirako. Nenjagala okugamba nti abantu mwenna ababadde involved mu bintu bya Lumbuye bino, because bamafia be bawamba Lumbuye. Bamafia bano nga mulimu nammwe bannayuganda ababeera ettake. Bamafia abawamba Lumbuye ne bamutuusa ku mbeera gy'alimu leero, ne bannayuganda mwemuli. Waliwo abantu abalabibwako nga baagala okusemberera Lumbuye. Waliwo abantu abalabibwako nga baagala okuyita Lumbuye agetinga involved mu activities zaabwe. Naye nga bwe bayita Lumbuye wabeerawo gurupu y'abantu. Mujjukire ettaka awo waliwo abakaadi, waliwo abacyprus, manya abacyprus, waliwo ababosnia Herzegovina, abamba mafia bangi ate beetaaga nnyo ssente. Wamukiwulira? So mbatandikira ekintu kino mu bantu abajja okuwamba Lumbuye. Mu mission ene eriwo eyokutuwamba kati gye mu introduce nze eyokutuwamba. Mu employing bannayuganda bannaffe. So mu mission ene eyokuwamba Lumbuye bannayuganda mwalimu. Ate mwenna abalimu mwenna tugenda kuba one by one. Ne bona abeera obeerawa, ne bona abobeerawa. Kakati waliwo lwe baageza Lumbuye lwe yakwata bu video obwo lwe baali baagala okumutwala. Lumbuye alina abantu be yali ayogera nabo era mu video ezo muziraba. Muwulira abantu baayogera nabo.
abantu abo bavuddeyo ne bakonfessinga nti baali boogera ne Lumbuye ne batubuulira all what is going on. Wamukitegeera kaakati we bamaze okutubuulira all what is going on, Lumbuye awambibwa. Lumbuye bwe yawambibwa batugamba mbu n'oluggi lwe baaluwangulamu. Nkiddamu Lumbuye okumuwamba okumutwala n'oluggi lwe baalugjamu. Bwe bajjamu oluggi ne bamuyingira munda ne bakola ki? Ne bamukwata. Lumbuye okumukwata yalwana nnyo. Era Lumbuye ayina omuntu gwe yakubira essimu. Omuntu oyo ali somewhere yasangako missed call za Lumbuye empitirivu. Wamukitegeera kati Lumbuye mu bamaze okumuwamba bamukozesezza byonna then okuva olwo kaakati the question is here. Njagala munotinga ebintu bino wansi. The question I am asking is, abasooka okuorganizinga lawyer oba ye NUP chapter, abantu bano nali mboogeddeko olwasooka. Muyina video gye nakola nga mpulidde nti Lumbuye gundi ono Okerolye mu bwe yayogera nti Lumbuye ali ku nnyonyi agenda. Navaayo ne nkola video ne mbagamba mbannange mmwe singa Lumbuye bamutwala. Kati the question I am asking, ani yategeera nti Lumbuye ali mbuzibu? That is, njagala mumpandikire ebibuuzo ebyo. Ani eyasooka okutegeera nti Lumbuye ali mbuzibu? Era bwe wategeera nti Lumbuye ali mbuzibu, what steps did you take? Kubanga Lumbuye mubadde mumanyimu ababadde close naye nti yava mu Istanbul n'asemberako somewhere. Naye nga Lumbuye abadde ajja n'abamiitinga somehow nga yebambi abadde takimanyi nti wajja okumiitinga waliwo ganga y'abantu nga 30 abalimu abagaddugavu, abalimu n'abasajja bawe ettake abamukeepinga on nga bamufollowinga. Wamukitegeera kaakati njagala kubuuza mu ababadde bakola ku bintu by'ettake, ababadde bakedde ku matya, twali mu meeting, mwana onsinga meeting, ne mugamba nti ku lawyer gwe mufunye, kubanga nze kati bino nvuddemu okulamentinga era eno video yange yesembayo okwogera ku bintu bya Lumbuye. If it needs be nange ngenda kuteekamu engatto ninzije ettaka awo. Njagala mumpulirize bulungi ebigambo byange bino.